na seka wali yabuziza ku Yakoba nti like wabanga yirira ndovu yirira nkofu je nti kikirizibwa Musiramu wamukoba like nti enkofu eyo ebe kuleta ku obuzibu kyo kisobola okwikirizibwa then webate kuleta ku buzibu teri haram joli but wali abantu abalina i'tiqadi nti wenkola ekintu fulani mfuna obuzibu fulani oba kiringo omuntu wafuluma mu nnumba ye yakita mu mutwe gwe Yakoba for example nze wendagaana omukazi business dange ditambula waba timu kazi then business ditambula ekyo tusookeere ku oyaba okujja mu shiriki owo okujja kugwa mu shiriki emikisa Allah nagireeta mukazi taleeta mukisa oba MC yendi kujja kufuna oyo shiriki embobo mubitawo kali wayagana muntu mwinde mboyi wa bisirani wowe ogwire mu shiriki eyo shiriki yene anti abantu abasinga abeirira ebyo ebintu acheirira yakita mu mutwe yabayo ngalina itiqadi then wajo kirya kimuleta kwa buzibu wa kubalina itiqadi kati awatidi wenja kuinonola awatidi wenja kuinonola nkoye nti bwabanga akikozesanga kimuletera obuzibu akireke kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tukiza kukoletera ku buzibu wala tulqu bi aydikum ila tahluka mutesulanga mukuzikirira bukiba kikuletera obuzibu kola kireke ayo toloza nti buli nze nerira mbuzi era tijirya ayo bwenjirya zira kyenkola nti kanjireke kubanga abe wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.